Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo, mikwano gyaffe mwenna. Tubalamusizzaako nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Abatuuse, abaliko online, yaniriza abalala, bajje tuyigire wamu. Yaniriza ku WhatsApp, invite on Facebook, YouTube, tuliyo nga Gerard Mukuye official, then Facebook tuliyo nga Gerard Mukuye. Thank you all students abasomi ba Harvest Bible University. N'abagala okujoininga, the door is still open. You can join. Nojja n'osoma wamu naffe. Amannya yenze Mirembe Peace. Njagala nnyo okwebaza mwenna abateekamu ssente, abatugulira ku data, those people who contribute on different issues. Thank you so much. Waliwo abempulidde abeewaddeyo ku contributing eri akatuuti last chance. Nze yajja tubuulira ekika ky'akatuuti ky'ayagala, then tugenda kukagula mu linnya lya Yesu. Eriyo already abeewaddeyo edda okutandika okukasondako ssente. Mwebale nnyo abantu abayimiridde naffe abatubeereddewo nga you give willingly, tokaluubirizibwa. Bwe wabawo ekyetaagisa mwanguwa nnyo. Evangelist Kabugo Gerard yayanguye nnyo n'amobilizing abantu. Tugule akatuuti. Thank you so much, people like you. Mwebale nnyo. Supporters, supporting in different ways. Mwebale nnyo okubeerawo ku lw'obuweereza buno ne muyimiramu naffe. Ba prayer warriors, Harvest prayer warriors, ekulemberwa Nangendo Margaret. Thank you so much. Nanyonjo Maggie. Thank you. Mwebale nnyo bannaye Mukama bawe omukisa. Ogwo guba mutima nnyo okufaayo eri obuweereza, n'okwata ssente zo n'oziteeka mu buweereza, n'omala obudde bwo n'osiiba n'osaba because of the ministry. Tekisangika era batono nnyo abasobola okukikola. Oli agamba binkwatirako wa. Nze kasita nsoma, nze kasita njiga, kasita mbiwuliriza ku Facebook. Bwe siwaayo ate siiwulire. So those people abasobola okwewaayo nga tebabasenzesenze, mwebale nnyo okubeerawo ku lwa Harvest Bible University n'okubeerawo ku lwa Harvest Ministries. Tubaagala nnyo, tubasabira. We cherish you people. God bless you. Tukyali ku tests and trials of a minister. Era tumaliriza ne test esembayo eya Solek, Flesh and Desires. Twagitandiseeko yesterday nga tulaba nga ekubye abantu bangi, ekubye abanene, ekubye abasumba ab'amaanyi, ebasizza nnyo wansi. So test eyo gye tukyaliko era gye tugenda okweyongerayo nayo n'olunaku olwaleero. Yaniriza abatannatuuka, our top fans, top sharers, please share this message. Yaniriza abatannaba kutuuka bajje bakoboowa link ku WhatsApp, bajje bayige. Bangi nga oli eyo oyaka, oyina by'oyitamu tomanyi ogenda kukiyitamu otya. Come and learn, kubanga tebiina gye bitutwala, tebiina butuukirivu gye bikola. Bigenda tutwala mu kuzikirira if we don't change. Therefore, baako gwe naawe muli olina gw'omanyi nti gundi ne gundi. Kati musharingire linki nga atagenderedde, ajja biwuliriza, ekisa kya Katonda weekiri, ajja kukyuka. Ebeera n'okukkiriza nti omuntu oyo ajja kukyuka mu linnya erya Yesu. Ndina omusumba nga mu studio era nsaba mwanirize atongereyo mu maaso ne testi eno n'olunaku olwaleero. Haleluya. Ebintu bingi ebitulaalira oba ebitukwata, naye nga buli muntu yenna alina we yandyagadde okutuuka. Buli muntu yenna alina wakunukkiriza okutuuka. Abantu bangi balemereddwa okutuuka we balina okutuuka olw'ebintu eby'enjawulo, naye ng'ebisinga obungi tebiri ekisitaano, ebisinga obungi biri ntaano nga biva ku bo. Abantu bangi bizinesi zaabwe zigudde nga kiva ku mize gyabwe. Abantu bangi balemereddwa emirimu gye bakola
lwa mize gyabwe. Abantu bangi balemereddwa okufuga bizinensi zaabwe lwa kulemererwa kufuga mibiri gyabwe. Bantu bangi balemereddwa abaana baabwe, abaana ne bagenda ne ku nguudo, enguudo zijjudde abaana lwa mbeera ze bayita ez'omubiri, lwa tesiti eno. Ekintu kino kikuba omuntu ne kimuleka, Abaganda baganga afumbya miyagi. Dayimooni, sitaani, ekintu kye yeegiriisirizaamu okamala obumazi. Wiiponi emukoledde mu ngeri ereekaana ne mu ngeri ensirifu. Bagiyita kiwonvu kino kye bayita solic, ekiwonvu eky'obwenzi. Tesiti eno buli weegabibwa ate ye tesiti Katonda gye yatta, nga buli muntu yenna actually kyekintu ekigenda otuweesa engule. Nkugambye kyekiwonvu ekigenda okutuweesa engule. Bino byonna Bayibuli egamba abantu bagenda kujja nga bagaa twagoba emizimu, twabuulira enjiri, twakola kino, twabikola mu linnya lyo. Abagambe mwabikolanga naye nga muliko ekipaapi kye bayita bujeemu. Obujeemu kye kibi, ekibi bwe bujeemu. So mikwano gyange, luno lutalo muve kuba balimba nti ekisa Katonda aba abimanyi. Muve kuba balimba nti it is a body church, ti bw'okola era n'oyaka n'obumbujja ti it is a body church and it's normal. Nkubuulira mukyawe ekintu, sina kukyawa bukyayi, naye okwetegeka okuyita, okwetegeka okuwangula. Luno lutalo kakuuse mu tesiti zonna. Luno lwe lupapula olusaana okwetegekera mu mbeera zonna, kubanga bw'olugwa tokoma bukomi ku lugwa naye luyina ekkomera gye lukuteekamu. Nkugambye abantu bangi baavu lwa mbeera ya mubiri. Bw'olemwa okufuga omubiri, kizibu nnyo okufuga ssente. Kizibu nnyo. Bw'olemwa okufuga omubiri, kizibu nnyo okufuga abantu, kubanga omubiri n'ogw'abanno b'oyagala okufuga nagyo mibiri. Kati ogugwo bwe gumala okukulema, kizibu nnyo okukwata emibiri emirala n'ogifuga. Ekibi eky'omubiri oba eky'obwenzi, enkizo gye kiyina ku bibi byonna ebirala, tusobola giraba mu Bakolinso. Ndowooza tujja kutandikira mu Bakolinso essuula ey'omukaaga. Bakolinso ekyokubiri essuula, ndowooza tutandike naye Bakolinso ekyokubiri essuula, tukole yakusatu kwe mba ntandikira luntomedde wano. Bakolinso ekyokubiri essuula yakusatu, olunyiriri tujja kuva ku lwa tuve ndowooza ku lunyiriri lwa 15. Bakolinso ekyokubiri 3:15. Wagamba nti naye n'okutuusa leero ebya Musa bwe bisomebwa, ekyokubikkako kiri ku mutima gwabwe. Ekyo ekyokubiri ekyo kisooka. Okay, ekisooka Bakolinso ekisooka mmeka? Tuve ku 16. Tuvudde 16 Bakolinso ekisooka. Ekisooka 3. Bakolinso ekisooka 3. Bakolinso ekisooka 3 tuvudde ku lunyiriri 16. Bakolinso ekisooka 3:16. Temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era ng'omwoyo gwa Katonda abeera mu mmwe? Eyongereyo. Agambye nti do you not know and understand that you, the church, are the temple of God, and that the Spirit of God dwells permanently in you, collectively and individually. Oluddako. If anyone destroys the temple of God, corrupting it with false doctrine, God will destroy the destroyer
For the temple of God is holy or sacred, and that is what you are. Oluddako. Let no one deceive himself. If anyone among you thinks that he is wise in this age, let him become a fool, discarding his worldly pretensions and acknowledging his lack of wisdom, so that he may become truly wise. Kavunulako mu Luganda. Omuntu yenna teyeerimbanga. Omuntu yenna bwe yeerowoozanga okuba omugezi mu mmwe mu mirembe gino, afuukenga musirusiru, alyoke afuuke omugezi. Kakati annyonnyola ku kino ekibi. Abooluganda, mmwe temumanyi muli yeekaalu ya Mwoyo Mutuukirivu? Bwe muba yeekaalu ya Mwoyo Mutukuvu, muve ku bino ebintu abantu bye bannyonnyola, ne babaako ebintu bya kunnyonnyola, n'akulimbalimbira awo, n'agamba omanyi omubiri guno. Twalina lumu omusawo gwe baleeta okusomesa mu bavubuka, n'agamba abavubuka basomesa hormones, ng'emyaka bwe gituuka oba 16 oba 17, waliwo hormones, simanyi omubiri guyina ekikuze, guyina ebigusituka, simanyi bikola bitya, ng'agezaako okubagumya nti bwe mwaka ne bye mukola byonna biba bibasuubirwamu, era n'abagamba God is aware. Ebyo byonna bisavuwaza mubiri ne gugimuka. Ogenda kumbikkulira mangu ddala, era Bakolinsi ekisooka essuula ey'omukaaga, tube nga tutandika ensonga eno. Tuve ku lunyiriri lwa 9. Bakolinsi ekisooka 6:9. Oba temumanyi nga abatali batuukirivu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda? Kino simanyi lwaki baganda baffe abagamba nti bakisa, lwaki ekyo ekintu tebakikiriza, bye tutajja mu mutwe. Kubanga yagambye, do you not know that the unrighteous will not inherit or have any share in the kingdom of God? Abuuza bubuuza, do you not nagamba, do not be deceived. Neither the sexually immoral, nor the idolaters, nor the adulterers, nor the effeminate by perversion, nor those who participate in homosexuality. Kakati ekyo kyokka kyokka kyogereddemu ebibi ebigwa mu kiwonvu kino 3. Kati soma mu Luganda omaleyo. Oba temumanyi nga abatali batuukirivu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda? Temulimbibwanga, newankubadde abakaba, ekyo kimu, newankubadde abasinza ebifaananyi, newankubadde abenzi, ebyo 2, newankubadde abafuuka abakazi, ebyo 3, newankubadde abalya ebisiyaga, ebyo 4. Boogereddemu ebibi 4. Wano wonna okwefuulafuula omukazi ng'ate oli musajja. Kino kyagambye, nor the effeminate, okwefuulafuula omukazi by perversion. Noweeyogezanga omukazi n'ogira oti twalina kooki, bamuyita kooki Kawuma, yalinga eyo mu Nsambwe mu Gomba. Kale ebiseera ebyo nali sinabagenda mu kutegeera nnyo, namuleetanga abakisa abaana omupiira, naye nga akola ebintu byonna ng'omukazi nga aba abaka, akaloboozi kakyuka, omupiira nga abaka n'abaana nnyo, naye ng'alinganga mukazi oyo kooki. Kakati ekyo kyayise effeminate. Those who are nor the effeminate, abeefuusafuusa, ne beefuulafuula abakazi abeeko baakuula. Kakati boogedde ebibi 4 mu lunyiriri lumu nti abo bonna tebagenda kusikira bwakabaka. Agambye newankubadde abakaba, newankubadde abasinza ebifaananyi. Kati awo oyoolamu akantu kamu k'abasinza bifaananyi. Ebisigadde byonna byannyonnyola, byonna abatagenda kulaba bwakabaka bitambulira mu eriya eyo emu, newankubadde abakaba, newankubadde abenzi,
newankubadde abafuuka abakazi, newankubadde abalya ebisiyaga collectively wano abataddemu lesbianis ne bagay people abo bonna nali ku LDC lecture omu nayimuka n'agamba nti all sex is sex irrespective of where you all those private parts. You have two private parts. If the sex of the front private part is sex, even the sex of the nempanika omukono n'agaana okunonda banyumira okulonda buwala bokka muno mutama busajja mwe mwaka baakira ku baana babawala ne bwewanika omukono ngo buwala buwanise nekabatikaalina kyekagamba azini. Anyway, like for example, butandika n'example nga bubuuza nolaba nga ataddeyo omutima awoomerera naye olina ensonga ey'okumugamba, olina ensonga ey'okwogera n'atakulonda nga twagala mubuuza sex aba ne consequences. Njagala mubuuza consequentially ano sex ki ekivaamu, kubanga official sex Katonda amukolerako emirimu emirala, abantu babatonderako naye ono ki ekimuvaamu. Thirdly, Katonda akolagana atya ne bbi, bakolaganira wa? Kubanga obuneyo nagenda agamba cover the feces after nga tebannaba na kuyiga okubika ku toyi kuli mu Bible, teekako cover. Enswera Katonda takolagananga nako nazo, era lwe yanyiigira Falaawo namuleetera nswera ng'alinga amulaga you are detestable, okyuma yamuleetera nswera. Enswera tezibangako na kalungi. Kaakati ekintu ekikwatagana ku feces tekibangako kirungi. What causes cerebral palsy? Cerebral palsy bakugamba when saliva amalusu begakwatako ku feces, malusu omwana n'amala akwata mu bubi ne bwegatta n'amalusu n'akikola. Bw'aba ajjanjabiddwa mangu tewaba kibaawo, naye bw'atajjanjabwa mangu wabaawo obulwadde babuyita cerebral palsy. Nze siri musawo naye nze ku university nakola sciences, nze nakola kati nze njogera bya theory, naye nkugamba buli wamu bakivumirira. Kakati gwe George oveeti eri owuliriza ekintu ekifaana bwe kityo, mbwe oli dokita, mbwe simanyi oli ki, nkonnyonnyola ebyo. Kakati yo Bayibuli egambye titebabalimba abo abantu bana, ebyo ebintu bina tye tosobola togenda kulaba. Don't you know that the unrighteous, abatali batukuvu, bingi ebitufuula abatali batukuvu, will not inherit or have a share in the kingdom of God. Bayibuli y'oluzungu egamba to inherit, kusikira, or to have a share, wadde okubaamu n'omugabo in the kingdom of God. Do not be deceived. Lwaki Bayibuli egamba do not be deceived? Temulimbibwanga. Lwaki? Abayaayi abali simaati bagenda kubalimba, bagenda balimba mu luzungu, kubanga mmwe temwawula mafuta na luzungu, temwawula mafuta na kutuyana, temwawula mafuta na kuleekaana. People may put emphasis where it is not accorded, but I mean bateka emphasis ku kintu ekitali makulu. Era buli omu awo bamugoberera. Listen, this is what the Holy Ghost says. Buli omu n'agamba wabaawo awo buwuunawuuna bukampasa, mbu butegeera nnyo oluzungu, okusinga olulimi lwe bukuliddemu, buli awo bwerimba. Sajja wa Katonda ayogera. Kakati bagambye do not be deceived. Tewaba buli filosofo lwonna lubalimba, tewaba omuntu yenna abalimba. Bayibuli tekyuka, ekigambo kya Katonda tekikyuka. Awo tewali kubikulirwa kulala. Ne bwogenda mu kondensensi zonna, ne bwogenda ennaku zino mbadde n'obudde bungi nga nnyinza okukwata olunyiri lumu ne ndukebera mu versions nga 4 oba 6, ne nkwata olunyiri lumu
nendulaba bayibuli erwogerako kimanya komentale erwogerako kyeno eno erwogerako ki nendaba komentaliz ez'enjawulo mulimu ennyiriri nga komentaliz zonna zikkiriziganya nga ate tebasomera wamu olwo olunyiri telulina makulu malala gonna abo abakola agantu ago tosobola kugenda mu ggulu muve ku byano bye mutiisatiisa buli omuntu wayogerako onsalidde omusango onsalidde omusango kaakati bali etteeka eryatosalanga musango lizitowa litya okusinga omuntu azizza omusango tokomanga kweyafukibwako amafuta eyaga kufukako gwe ntandise okukomako afuka atya amafuta ku biddugala si nga yajja atya n'akufukako nga ye talaba ng'ofaanana otyo ngamba ntokomanga kweyafukibwako obukyafu naye bayibuli egambye don't be deceived kubanga bafulumye abalimba babalimbalimba ebitaliimu the grace of God is sufficient. Bayibuli egamba tunyikire okukola ekibi ekisa kyeyongere tunyikire okukola ekibi ekisa kyeyongere waliwo omulalu omu agenda agamba abantu mukuye yafuuka wakisa mukuye yafuuka wakisa eggwe beera wattima ninyina ekisa kyentegeera naye si kisa ekyo ekyokusigala nga twonoona ekisa ekyokugendereza olwekyo ne bwe twonoona era osigala olyawo era mbu osigala ogenda mu ggulu mbukasita oba nga wayatula gwe genda practical oyatulire omukazi omugamba I love you oddeyo osirika oba onoomusanga yekanga afumba tebikoma kukwatula bino ebintu tebikoma kukwatula biri mu action muntu akkiriza na mutima nayeyatula n'akamwa bitandikira eno mu mutima bitandikira mu mutima bayibuli egamba Yerusaalemi Yerusaalemi nazo omutima gwo gugwemu obubi olyoke olokoke bayibuli bwegamba Yerusaalemi nazo omutima gwo gugwemu obubi olyoke olokoke ekyo akyogererawa akyogerera eri mu Yeremiya essula ey'okuna layini ndoza ya 14 Yerusaalemi Yerusaalemi nazo omutima gwo gugwemu obubi bwe gumala okuggwamu obubi osooka okireyiminge nti oli mulokole o Jerusalem wash your heart from wickedness that you may be saved. How long will your wicked and immoral thoughts lodge within you? Ai Yerusaalemi nazo omutima gwo gugwemu obubi olyoke olokoke ebirowoozo bye bibi birituusawo okubeera mu ndaayo agalowooza agabi galituusaawa tosobola kulokoka abantu kyemuyita okulokoka mulowooza kwatula mulowooza mbu bw'oyatula ng'olwo olokose twatula ebintu bingi mu kuloota twatula ebintu bingi nnyo omuntu ayinza okubatula oba essowaani nze nalina edda maama omu kuba maama abangi dadi yali polygamist ng'ekintu ekimugwako abaako eggambo lyakubawo ate bwe yamala nga oddikubawo neyeekwata mu maaso kitegeeza osobola okwogera ekintu nga togenderedde ye nga kyajjula omutima bayibuli egamba mu kitabo kya Matayo essula ye15 layini nga ya 18 awo Matayo 15 layini ya 18 tetwagala mwerimbe tetwagala mwerimbe 15 olunyiriri lwa 8 naye ebifuluma lwa 8 va ku lwa 8 abantu bano banzisaamu ekitiibwa kya ku mimwa naye omutima gwabwe gundi wala kati Katonda oba ayawula nti eno lip service oba buli muntu yenna n'ensi emanyiyo kye bayita eye service nga tokola kuva mu mutima emanyiyo kye bayita lip service ng'oyogera nga kyotegeeza si kyoyogera nga you cannot walk the talk though you can talk the walk but there are many people who cannot walk the talk nga byoyogera birala. These people honor me, these people honors me with their lips but their heart is far away from me. Bible yegambye these people mwabalina bugulama obwo mukwatekwata ensobi these people
honors me. Waliwo atera okukwata bayibuli ensobi we tuba tugisoma naye wano wakozeemuko kasobi n'ebyembuli atannabitegeera akwata nsobi za gurama mu bayibuli. These people honors me with their lips but their heart is far away from me. Ono Katonda yayogera, banzisaamu ekitiibwa kya ku mumwa naye emitima gyabwe gindi wala. N'agamba ati olw'omwenda naye bansinziza bwereere. Yogera ng'ayogera ekintu ekiri dangerous mwana wange. Naye bansinziza bwereere nga bayigiriza amateeka g'abantu nga by'ebyokukwata. Bansinziza bwereere bayigiriza amateeka g'abantu nga by'ebyokukwata. But in vain do they worship me, for they teach as doctrines the precepts of men. Basomesa nga doctrine z'abantu nga byakukwata, ebyo tebikyuka, ebyo nga bannange nga omukulembeze waffe bw'agamba. Doctrine of men, buli doctrine etasobola kusimbika mu bayibuli temugyongerayo. Omufune waba yali agisimba atya temugyongerayo. Buli ekitasimbika mu bayibuli temukyongerayo. Katonda bw'abayamba ng'omuntu alina doctrine enfuna afa, temwongerangayo doctrine eyo, temugyongerangayo. Doctrine y'Ezera bwe yafa Mukama n'atuyambirawo, doctrine ye teyeeyongera. Doctrine y'omugenzi yiga bwe yafa, doctrine y'okubizaayo teyina kweyongerayo era tewaba ajembula esinga. Doctrine ya gundi oli bwe yafa teyina kweyongerayo. Neyo wano ku bbiri bw'aligenda eyo doctrine nga naye ewummudde. Bwe batyo Katonda bw'atutaasa ku doctrines ezo biba tebikyalina lugendo. Naye olaba balonderera amagumba g'abafu, balonderera ebintuntu. Mufu yagamba, omufu quote the Bible, quote the Bible. Naye agambye bansinziza bwereere. Bwe tuddayo ku lunyiri lwe twabaddeko, ebintu bina bayibuli byeyogedde byonna bikwata ku nsonga eyo. N'agamba, do you not know that the unrighteous will not inherit or have any share in the kingdom of God? Do not be deceived. But deceivers babawoomerera, bawoomereza ebigambo bye babuulira mu maloboozi agajjudde ebitiibwa. Owulira nga alina point gy'akola. But they are deceivers. Extreme grace teachers are liars. They are deceivers. Baagala kubbika nsi yonna mu kibi, ensi egalalira ekibi. Kubanga gwe oyawula otya obwenzi bw'omulokole n'obutali bwa mulokole? Era okulokoka kuba kugasa ki? Agambye neither the sexually immoral, nor the idolaters, nor the adulterers, nor the effeminate by perversion, nor those who participate in homosexuality. Kakati bassebo ne bannyabo abeefuula abakazi, abantu adulterers, those who are the sexually immoral. Kakati ebigambo bino byawukanirawa? Sexually immoral ne adulterers ne nabano fornicators. I mean byawukanirawa? Who is a fornicator? Who is an adulterer? Fornicator bwe bwenzi bwammwe abavubuka nga temuli bafumbo. That is fornication. Fornication. Fornicator ye mwenzi nga si mufumbo. Ate adultery ikwe bwenzi ng'oli mufumbo. Ate ebisigadde bino okubeerawo waliwo ekintu kye tuyita sensuality. Waliwo ekyo ekibigatta, olukabakaba. Sensuality okwatirira, sensuality ogattamu ebintu bingi. Okwatirira abaana abawala ne bakuba engalo, ne batukwatirira, obafungula, obalingiza, obatega endabirwamu, obakuba flying kiss, mbwe n'okubuuka ezo zibuuka. Bikisi byo byakula dda ne bimera n'ebiwaawaatiro, kati bibuuka.
oyita ku mwana omwana ojo Ozibuusa mbuki biki ebyo flying kiss obwenzi butandise n'okubuukabuuka butandise okubuukabuuka nga bukuyita ku mumwa ebyo byonna bayibuli ebigattagatta negamba togenda kusikira wadde okulaba toyinaamu na mugabo genda ku lunyiriro lwe 10 oluvannyuma nsooke nkunnyonnyole tesiti eno tugiyita tutya newankubadde ababbi kati wali yagenda akola ebisuwa ebyabatagenda mu ggulu kaakati kiri ekisuwa kibadde kya bwenzi nga ate mulimu okusinza ebifaananyi ye bayibuli okusinza ebifaananyi ekwogerako ng'obwenzi naye nga twenda ng'abafumbo ku katonda ne tumulekawo ne tusinza bbaali ne tusinza ekyakiyita bwenzi kyovudde olaba okusinza ebifaananyi akutadde mu kisuwa ekisooka kati tugenda ku kisuwa ekyokubiri newankubadde ababbi newankubadde abeegombi newankubadde abatamiivu newankubadde abavumi newankubadde abanyazi tebalisikira bwakabaka bwa katonda ati naleeta bano the thieves the thieves bwe twogera ku crimes of theft tuba twogera ku bintu bingi crimes of theft mubaamu ebintu bingi obubbi obw'ekika ebyenjawulo mu mateeka akakasuwa kokka nako kafuuka akasuwa crimes of theft mwe muba burglary mwe muba house breaking mwe muba stealing mubaamu ebintu ebirala bingi nnyo money laundering mane bikisibanya okavuyo ako konna okulimbiralimbira ku ssente ebyo byonna cheating bigwawo no the greedy kati ne badda ku b'omulugube mululu gwa ssente mululu gwa byakulya mululu gwa buli kintu ng'omuntu alina omululu yeetuumako ebintu yeetuumako amataka yeetuumako buli kintu kyonna beetuumako n'ekkanisa nagaa nayo yiye mbu nayo yiye kulikayo ku musaalaba sebo nze mu kanisa eyange kati ngaffe mu kanisa eyange sebo bakubemu omusumaali mu kagalo kokka bakubuuza okyaliyo bakufumidde bufumisi mpiso mulwala bakubuuza oba ekyaliyo ng'onokkiriza no the drunkards n'abatamiivu obutamiivu nabwo bwa bika bingi nnyo drunkards mulimu omuntu nga yatamiira mupiira mulimu omuntu yatamiira ebinyumu yatamiira efirimu yazitamiira twalabanga firimu ne tufuluma ku saa 6 ogw'emisana ng'enzikiza ekutte enzikiza ekutte wagitandise ku makya n'olaba n'osekako endala n'ogiraba n'olaba endala n'olaba firimu bwe ziba za 1 hour oba wakalaba firimu nga 5 ogenda okufuluma ebweru ng'enzikiza ekutte ekifuba ekikuviira ku maaso obu bwonna butamiivu bukika kya butamiivu okay no revilers those words whose words are used as weapons to abuse to insult to humiliate to intimidate or slander abasingawo abasinga bwe bansongerako ti gwe ng'ovuma omwoyo mutukuvu anaakambuwalako ddi katonda oluusi aba nkozesa naye toyinza kuŋŋamba nti naawe ayenda naawe aba kkozesa kubanga bayibuli yeyogera mu Tito essuula esooka sooka oddukeyo mu Tito essuula esooka bayibuli etuwa approaches 2 emu eri mu Tito essuula esooka endala eri mu Peetero ekisooka 3:15 sooka Tito essuula esooka layini ey'ekkumi Tito yes wagamba nti kubanga eriyo bangi abatagonda aboogera ebitaliimu abalimba era okusinga bamu bakomola abasiraamu be basinga obulimba otyo oluddako abagwanira okuzibibwanga emimwa bagwana okuzibibwanga emimwa
kubanga abo be bavuunika ennyumba ennamba abo be bavunika ennyumba ennamba nga bayigiriza ebitagwanidde olw'amagoba ag'obukuusa bagondeze abantu mu kintu ky'obulokole kino. They must be silenced because they are upsetting whole families by teaching things they should not teach for the purpose of dishonest financial gain. Asomesa gy'atateekeddwa kusomesa afune amagoba ag'obukuusa. Kakati oluddako omu ku bo nabbi waabwe bo yagamba nti abakuleete balimba ennaku zonna ensolo embi embuto engayaavu. Olw'ekumi okutegeeza okwo kwa mazima kyova ababoggoleranga n'obukambwe olwo lwe nabadde njagala balyoke babeere n'obulamu olw'okukkiriza. This description is true. So rebuke them sharply. Simanyi gye mba ngenda bampagale. Rebuke them sharply so that they will be sound in the faith and free from doctrinal error. And rebuke them sharply so that they will be sound in the faith and free from doctrinal error. Nti mubaboggolere n'obukambwe balyoke babeere n'obulamu olw'okukkiriza. Kize kuno okuboggola kw'emboggola n'okkuba emmeeza na buli kintu kyonna ky'olaba ntaama kubayamba nyamba gwe olyoke obeere n'obulamu. Naye tetuyinza kuleka bintu byagiriisa effujjo ne libeerawo omuntu naye nsaasira abantu tulyoke tubeere n'obulamu. Kati waliwo we batulagidde okuboggolera n'obukambwe tusobole okubataasa. Kyokka ne wabaawo Peetero ekisooka 3 okuva ku lunyiriro 15. Peetero ekisooka 3:15 agambye Peetero ekisooka 3 olunyiriro 15 naye mutukuzenga Kristo mu mitima gyammwe okubeera Mukama wammwe nga mweteekateeka bulijjo okuddamu buli muntu ababuuzanga ensonga y'okusuubira okuli mu mmwe naye n'obuwombeefu n'okutya. Akati eyo gurupu ndala batugambye in your hearts set Christ apart as holy, acknowledging him, giving him first place in your lives as Lord. Always be ready to give a logical defense to anyone who asks you to account for the hope and confident assurance elicited by faith that is within you, yet do it with gentleness and respect. Abo batugambye batubuuzizza. Sisobola kukambuwalira wadde okuleekaanira omuntu yenna nga mbuuzizza. Ababuuza abo batugamba tubakwate mpola. Bw'ajja n'akubuuza omukwata mpola. Gently omuddamu mpola mu ngeri ey'enjawulo. Era juuzi nalye mukwano gwange omu ow'ekisa naye ng'ali kaamu nnyo ekindeetera okuba very calm nga mbuuza gwe toyina bibi ne muganga nkwata byaki bimbitwalawa nga mbitwalawa nangayi okakasa gwe toyinayo kibi kyonna konze mpozi nga gw'obirabye n'obindaga Mukama oba akulaza ekibi kino ate nakyo kiba kinyambidde ddala kuba saagala kubeera n'ekimu, saagala kubeera na kibi n'ekimu. Va ku bano be babuuza gwe tolina kibi kale teri muntu tewali munsi muno olwo luyimba
actual sense. Tetuteekeddwa kubeera na kibi. Tetuteekeddwa kubeera nakyo. Lwaki ebibatabula nno Yokaana ekisooka essula esooka sigambye gendayo, Yokaana essula ey'okubiri ennyiriri ezisooka, ne Yokaana essula ey'okusatu. Kati essula esooka ebagamba ti abooluganda bwe mugamba nti temulina kibi muba mwerimba mwekka. Akati naye ddukawo kubanga bandi bubi. Yokaana ekisooka essula esooka olunyiriri olw'omunaana olw'omwenda n'olw'ekkumi. Kati olw'omwenda kyekyokuddamu oluyimiridde wakati w'ennyiriri ebbiri. Yokaana ekisooka 1:8 bwe twogera nga tetulina kibi twekyamya ffekka so nga n'amazima tegali mu ffe. If we say we have no sin, refusing to admit that we are sinners, we delude ourselves, and the truth is not in us. His word does not live in our hearts. Genda ku lw'ekkumi. We say that we have not. Kale soma gwe soma mu Luganda. Bwe twogera nga tetwonoonanga tumufuula mulimba so nga n'ekigambo kye tekiri mu ffe. Nsomye olw'omunaana n'olw'ekkumi. Kakati solution soma bikkula olw'omwenda. Olw'omwenda bwe twatula ebibi byaffe ye wa mazima era omutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazangako byonna ebitali bya butuukirivu. Kati ekibuuzo gwanaaza byasonyiwa byazzaako. Bw'atunaaza ate n'atumetta. Lwaki olwo olugiri lwo temulusoma ne mweyagalira ku luli? Bwe twatula manya nti mu Katonda bannaye bwe tugamba nti tetulina kibi, manya olw'omunaana nti bwe twogera nga tetulina kibi twekyamya ffekka so nga n'amazima tegali mu ffe. Kati toliwa amazima gwe, toliwa amazima bw'oganye nti tolina kibi. Kati olw'omwenda lwe tulusoma nti ate bwe twatula ebibi byaffe. If we freely admit that we have sinned and confess our sins, he is faithful and just, true to his own nature and promises, and he will forgive our sins and cleanse us continually from all our unrighteousness, our wrongdoing, everything not in conformity with his will and purpose. Bwe twatula ebibi aba amaze okubituggyako. Kati ekyo oba olina kigamba batannaba kulokoka, baba bakigamba batali balokole. Banga obasangeyo ne bagamba mulokoke ne babuuza twakoze eki? Tulokoka twakoze eki? Kaakati ate bw'onoogwa ku ssuula ey'okusatu, essuula ey'okusatu, Yokaana ekisooka essuula ya kusatu okuva ku lunyiriri olusooka. Okuva ku lusooka. Mulabe okwagala bwe kuli okunene kitaffe kwe yatuwa. Ffe okuyitibwanga abaana ba Katonda. Ffe okuyitibwanga abaana ba Katonda mulabe era bwe tuli. Mbwe ensi kyeva eremu okututegeera kubanga ye teyamutegeera. Oluddako n'agamba abaagalwa kaakano tuli baana ba Katonda so tekinnaba kulabisibwa kye tuliba, naye kaakano tuli baana ba Katonda. Ekirala ekitannaba kulabisibwa si kyakuba baana. Abaana ba Katonda tukiri. Tumanyi nti bw'alirabisibwa ate tulifaanananga ye kubanga tulimulabanga bw'ali. Genda ku luddako. Era buli muntu yenna alina essuubi eryo mu ye yeetukuza ng'oyo bw'ali omutukuvu. Nga tonnagenda ku luddako kandusemu Oluzungu. And everyone who has this hope confidently placed in him purifies himself just as he is pure, holy, defiled, guiltless. Olwokuna soma. Buli muntu yenna akola ekibi akola n'obujeemu. Buli akola ekibi akola na bujeemu. Era ekibi
bwe bujeemu. teriyo kintu kye bayita kibi okuggyako obujeemu. Genda maaso. Era mumanyi ng'oyo yalabisibwa era aggyewo ebibi. Yalabisibwa aggyewo ebibi. Ne mu ye temuli kibi. Mu ye temuli kibi. Sikirira. Buli muntu yenna abeera mu ye takola kibi. Bannange sinze ntaddemu olunyiriri olwo. Amazima ga Katonda mu ggulu. Sinze ntadde olunyiriri olwo mu Bayibuli. Buli muntu yenna abeera mu ye takola kibi. Buli muntu yenna akola ekibi nga tamulabangako so tamutegeera. Mu Luzungu agambye no one who abides in him, who remains united in fellowship with him, deliberately, knowingly, and habitually practices sin. No one who habitually sins has seen him or known him. Kakati ebibatawaanya sinning, practicing sin, bye bibatawaanya. Sinning and practicing sin bye bibatawaanya. Practicing sin kuba kola kibi, ne sinning kola kibi. Omwana ayinza okuba bbye naye nga si mubbi. Akoze ensobi. Akoze ensobi nabba. Bw'agitegeera yeenenya. Bw'ateenenya ekyo kibi. It is a sin. Kituula. Naye Mwoyo Mutukuvu era amuyamba n'akyenenya. But those who practice sin, ate ku kiraasi ndala, wuliriza akaddako liggya oluddako olw'omusanvu. Abaana abato, omuntu yenna tabakyamyanga, akola obutuukirivu ye mutuukirivu, nga ye bw'ali omutuukirivu. Little children, believers, dear ones, do not let anyone lead you astray. Katonda ali awo yakuba astray. Kuba tuleetera enjiri ne tustrayinga. Naga the one who practices righteousness, the one who strives to live a constantly honorable life. Kati ate gwe otugamba ekisa kiringa esikaleeta otuula oko ne kikutwala. Ne bw'okola by'oyagala. Gwe. Bagay the one who strives to live a constantly honorable life in private as well as in public, and do conform to God's precepts, is righteous, just as he is righteous. Oludako. Akola ekibi wa Setaani, kubanga okuva ku lubereberye Setaani akola ebibi. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya Setaani. Era n'olwo bannange mpanika omukono sinze ntadde ekigambo ekyo mu Bayibuli zammwe. The one who practices sin, separating himself for God, and offending him by acts of disobedience, indifference, or rebellion, is of the devil. Tewali kubusabusa oba abuulira nnyo oba ekisibo kye kinene. Who cares? Ekisibo kinene. Of course, abatategeera be basinga obungi mu duniya. They outnumber the wise. The otherwise outnumber the wise. Abantu nga bangi ekintu kyekikuze. Numbers, twava dda mu kitabo kya Numbers. Tuli mu bikolwa by'abatume. Mbu Numbers, he attracts a lot of numbers. Of course, Numbers ebizireeta bingi. Kwata enfudu, kwata akakeeka, kwata emumbwa, leeta kakamuje, leeta akaliba, byale wali mu katawuni. Osirike otandike okwetoolatoolola mu booti. Kwata endegezo, okube mu kifuba emirundi ng'esatu. Olabe oba mu ddakiika 4 tobeerewo n'abavubuka nga 2. Bavubuka baagala kwerabirako. Naddala mu mawanga gaffe agaba talina byakukola. Agambye the one who practices sin is of the devil,
is of the devil. And takes his inner character and moral values from his father, the devil, not God. For the devil has sinned and violated God's law from the beginning. The Son of God appeared for this purpose, to destroy the works of the devil. Genda ku lw'omwenda. Buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi. Kubanga ensigo ye ebeera mu ye. So tayinza kukola kibi. Kubanga yazaalibwa Katonda. Ekyo bibatabula bitono. Wali twogera ku siini. Chapter 1 eyogera ku muntu atannaba kulokoka ng'aliko ekibi tteeka. Kubanga obutalokoka kibi. Chapter 2 eyogera ku muntu akoze ekibi. Who has sinned. Ye chapter 2. Somebody who has committed a sin. Chapter 3 eyogera ku somebody who practices sin. Mukama akusaasira osobole okubitegeera. Bwe bikulema okutegeerera wano, genda olabe omusawo. Nze nkubuulidde, genda olabe omusawo. Kubanga eno chapter mu Luzungu ekulaga agenda gamba no one who is born of God practices sin. Leero no masturbating, naluli no masturbating, you keep on practicing. Ogenda okikola n'okiddingana, you are practicing sin. You are not born of God. Oyina okwerwanako n'olokoka. Okulokoka kisa, okulokoka kisa. Oba eyakireeta bamukubakuba emisumaali ku musaalaba gw'omusinga gwe baawaako obuwi. Because God is the seed, his principle of life, the essence of his righteous character remains permanently in him. Kati bo bakopa yako permanence. Nti bw'olokoka oba walokokera ddala. Bw'olokoka ebyo byakwegwanyiza. Mulimu okwegwanyiza. Abantu bano ab'ekisa akagambo ako ke boogera ke bakiyita permanent oba kiki security, bakiyita security, permanent security for the kingdom. Tibwolokoka oba wamala gwe kasita oyatula oba omaze. Naye bwe tumala awo nga tumaze okwatula nga tugenda ku practices za mirundi ebiri, wabaawo aba practicing ekibi ne wabaawo aba practicing obutuukirivu. Bayibuli ebakwawulidde. Those who practice righteousness are for God and they are the children. Ate these ones who practice sin, they are for the devil. Tugenda ku practice byo practicing nga byoddingana. You practice reading, praying, viewing this. Muntu neyewaayo. Toyinza kusanga muntu asaba obanga asiiba n'ogamba laba abalalu ffe tuli mu kisa. The guy is practicing holiness. Omubiri oba agukalirire agumma ak'okulya nfaayo ki gw'omanyiwe kubadde gumuyisa nga gugimuse. Osooka omusalira emisango kubanga agambye mbu the righteous character remains permanently in him. Kati bo kye beegwanyiza ne bagamba nti atoyinza kukola kibi. Bw'oba wayatula righteous character esigalamu ggwe permanently. Waliwo practice era eyo righteous character eyo gye tulimu permanently. Teyinza tuganya ku practicinga kibi. Tesobola. Nga tuzze ku byokulokokera ddala mu mazima gennyini. Nze mbabuulira mwalaali mu byokulokokera ddala eby'amazima. Emyaka ng'esatu emabega gye ndokose. Birala wali weerimba. Nali neerimba. Nali neerowoozaako bwerowooza. Imagination n'okubamu akafaananyi. Nabagamba ng'edda bwe twagendanga mu firimu n'olaba Jack Chan oba Jet Li. Waliwo ye yakubanga nga akaaba. Bruce Lee. Akati buli kantu konna akatukanga ng'oba ekinyonyi ne kitukanga nja owuliranga Bruce Lee. Natambulanga ekiro nga mbadde nva mu firimu. Navanga ku Local View Theatre ne ntambula. Waliwo theatre ey'e Matuga eyo. Ne ntambula okuva e Matuga mpaka Kiryagonja ssaawa 9 ez'ekiro
naye ng'ekinninye ku mutwe siina kintu kyonna kyentyawo, tewaali nnyo mayumba, nga waliwo ne kapoliisi kokka baakateekawo lwababbi abaliwo. Naye olw'okuba nga mbadde nva mu firimu, mpuliranga buli kakodyo konna akasobola, era nga mpuliranga ayinza okukuba abantu 6 nga bonna basajja. Lwaki? ndabye abakuba. Waliwo lwe nawuliranga nga Swaziniga, ng'olwo nva kulaba Swazi. Ebiseera olwo olaba Rembo n'otambula ng'ozimbye ng'ogamba nja kumenya omusajja banna, nze nga nsasira n'abayinza okunneŋŋanga naye nga simanyi nti waliyo practice nga simanyi nti waliyo practice. Bassebo ne bannyabo, ebyo byakwegwanyiza bulowooza nti gwe oli kiri, nti wakkiriza olina permanent city. God is permanently, his character is permanently in you. You are born again. It's what you think. Who is reborn from above, spiritually transformed, renewed, and set apart for his purpose. Kikugaziyiza ono ali kwabo abamaze okwabulwako, those who have been born again, who is reborn from above, spiritually transformed, renewed, and set apart for his purpose. Vessels prepared for the purposes of God. Abamaze okuteekebwateekebwa olw'omulimu olw'omugaso gwa Katonda, ng'amaze okuteekateeka n'akulongoosa n'akuteeka wali. Nze sibye kwewaana munaanyigira eyo, yantegese for his purpose. I'm ready, a vessel ready for the master's use. And he who is born again cannot habitually live a life characterized by sin. Ekyo kyekituufu. Eyalokoka takola kibi, naye obuzibu abali mu bulokole bangi nga balowooza balokole. Omwana yatuguza ensigo ez'obupaapaali, tugenda okusimba obupaapaali nga masajja gagasaako ewuzi nga mulokole. Bengulako bokka. Kyegambye abeegwanyiza Swaziniga akagero takategedde, ayirowooza ng'omulokole naye bituuka ku practicability ng'ebintu bimukuba. Owuliranga atali mubbi, naye ekintu eky'olyegwanyiza ennyo kiri kutuukako owuliranga atali mwenzi. Naye Katonda lw'alikuwa ku baana ab'obuwala abanyirira mu buweereza bwo nga bali awo, tewali naakugambako. Nga leero wendi wano ne bawala bange, nga bawala bange banjagala nange mbaagala. Tewali na muntu yenna yenna ayinza tuketta, tewali nayinza kutumanya, tewali. Naye n'osigala ng'oli very very calm. N'okeera ku makyango tolina wadde pulogulaamu y'okwonoona, wadde okubirowoozaamu, wadde okwejjusa. Senga wannaye, senga Mirembe yajja nga nkyali wali, kibi nnyo, azereeti nga tobirinamu. You embrace them as daughters, nga bw'olaba physical daughters. Siina pulogulaamu yakwonoona na mwana wange Melody, na mwana wange Byula, na mwana bwe ndaba kati abaana ab'obuwala. Nina olaba omusajja baagala nnyo bayita baddadi mbu spiritual father, spiritual when you are physical. Ng'oli wa mubiri bakuyita spiritual father, ka spiritual balonda kalonde. Sebo Sebo semigwenyu mwe mwagalako tayito yokka. Semigwenyu nkuyisa emirundi emeka? Mwe munaalyako tayito zokka ng'abaana mubakwatirira mubatigaatiga, obwana mubuyonsa amabeere, muyonka obwana amabeere. Osanga omwana wa senior 1, senior 2, senior 3 amabeere gagudde. N'omugamba how old are you? 14. Gagudde. Mukama teyaleeteramu mpagi, kumbe waliwo omusumba agayonka. Bampembe mbabuulira, pepa yakulema. If you are born of God,
You don't have to sin. toteekwa. Nakati kiki kye mbaagaza wano sibasalira misango naye mbaterawo platform otambule bweyongereyo. Olina omukisa nti ebibibyo ebimu tebinnategeerekeka. Olina omukisa nti ebibibyo bikyakwekeddwa byakyama. Mulina omukisa mwenna nti abaana abawala basirikira ebintu bingi. Abaana abawala basirika. Naliko emasindi n'enkaaba ezziga ly'omu maaso. Nali mu lukiiko lw'abakazi. Naye bwe namala obbabuulira enjiri abakyala ne bajja buli omu ng'agamba nkwagala. Mwana waitu tukwenda. Enda okwogerako nawe mu lunyolo nduwulira lwonna naye nga sisobola kulwogera. Bannanga abakyala bayogera ebintu nali ku Miracle Center. Bannanga abakyala bayogera ebintu. Nze bba wange musumba nti otyo naye munnange tayagala ankozesa bisiyaga. Yagamba mbu yengeri ye jjajja okukola mu family planning. Tetugenda mu family gundi. Bannange n'owulira kakati njogera bino kati waliwo omuguwa eddalu agenda okuwolongoka agambe obuziina bw'omu nnyumba mugjeemu obuziina. Lwaki muteeka mu buziina? Toyanika buziina bwa mu nnyumba. Ekikulu kwanika buziina. Bannange I hate that word. Lwaki ennyumba ebamu obuziina? Kulisito nga tasobola kugula ngoye. Twambale Kulisito Bayibuli bwegambye. Lwaki oyambala obuziina? Kulisito yaziinuuka. Mu nyumba ya Kulisito. Tojjaayo buziina bwa mu nnyumba. Mubufulumye mu bwokye. Ngenda okujja okukimamu mu nnyumba nga temuli kaziina nga bwe nkimamu nzijayo suuti. Bwe nzijayo suuti. Tulabe omuntu yenna n'akutawaanya. Edda mukyala wange namugamba njogera nnyo nti otyo kati olina okukola birungi byereere. Kubanga ojja okujja olowooze nti w'ekizampo nja zinoonyeza ewalala nga ewaka weeziri. Nze ngende ku ttale noonye learning aid nga ggwe wooli. Bwe naaba nnyina kyenjogerako nga kimi nga ggwe okikola you are the example. Okwo kuba kwanika wabaawo n'abamusaakiriza ne mugamba abo baleke tebalina kye bayinza kukutwala. Bayina ebizibu. Buli eyamusaakirizanga nga nnoonyereza ku maka ge nga nzirayo mugamba oyo ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Omulaba oyo genda okibuulirize. Agenda okuwuliriza ng'oyo takyamuwuliriza. Ate nga bya ddala nze singa ngenda mu mateeka nali nsabye koosi ya criminology. Naye bwe nsisinkana Ssenyonjo Samuel Kanso nembeera influenced nkole mateeka direct. Naye nze nali njagala bya bukesi bya kunoonyereza ku buzzi bwa misango, kukebera, kupima, okunoonyereza nga mpulira nga kisobola kubanga nalabanga nnyo detectives nga firimu ezo zinyumira paka we bagoba omusango paka we bamugwako. Omusajja yazanyanga ku UBC bamuyitanga simanyani nga musajja mukulu naye nga akebera ne banoonya obujulizi paka we bagwa ku musango. Kati bana omulembe bakozesa mbwa. Omuntu amagezi nga geesibanga okozesa embwa eruŋŋamya abantu. Embwa yakyamye lweri kyame wa Nazaalawo mbabuulira lw'olimanya. Ng'oli mu poliisi embwa ezo ze mulaba yakyamako ew'omukadde nga basse omuntu n'ekyama ew'omuzeeyi omukadde abeera mu kayumba ke yekka. Abeera awo nga tumusulyayo obusuulizi kakulya. Embwa n'ekyamawo naye poliisi y'eggwanga eryo emwave abaali bakulembeddwa embwa naye nagenda okubalaba nga bakulembeddwa embwa era ng'embwa mu butuufu yengezi ne bateeka omukadde omuzeeyi nga tamanyi na kumanya. N'agamba nti kakati akaddiwa bamusiba busibi. Abuuza tabiwulira ne bye boogera. N'agamba olwo mwagala kunzibako kibanja. Muzeeyi annyonnyola buno si bubbi bwennyini. Myaka 9 musajja wattu tamanyi kigenda mu maaso. N'asigala nga ngamba
mutabanyi mukuume ekibanja baagala kunzibako kibanja. Gavumenti bweba etwalawo ewamba buwambi ye tamanyi na lwaki bamusiba, tamanyi embwa tamanyi nti oba ate yezeewunyawunya, kubanga singa batambuza embwa ne wabaawo wali asiika, ani yagisomesa self control? Neewulira ennyama ewunya ewange ffe self control tutoba butobi nayo tugijje mu kusaba, mu kwewaayo, mu kwerwanako. Gwe weesiga embwa yalokose ddi? So basebo ne banyabo tuzeeyo, tuli ku tesiti gye bayita tesiti ya soleki, tesiti ebyaba mafuta gayise mu kiwonvu kino. Teekayo tumumalirize Samusoni, teekayo Samusoni. Mbadde nkyakutukana bano, temulimbibwa abantu abo abagamba nti bali mu kisa. Ekiso kibeeramu naye ng'olina qualities ezikubeeza mu kisa. Ekisa si kintu ekibeera applied in vain, kibeera bubeezaawo kintu nekikubikka. Tekisa tekiringa kuzikiza, kikubagwako mwenda ne mwekanga nga muli mu kizikiza. Judges chapter 16 verse 4 from verse 4. Ekyabalamuzi essuula ey'ekumi layini ey'okuna. Awo lwatuuka oluvannyuma n'ayagala omukazi mu kiwonvu Soleki, erinnya lye Derira. Luddako. Abakungu n'Abafirisuuti ne bayambuka gy'ali, ne bamugamba nti, musendesende olabe amaanyi g'amangi mwe gasibuka, era kwe tulisinziira okumusobola, tumusibe tumujeeze. Naffe tulikuwa buli muntu ku ffe ebitundu bya ffeeza 1,000 mu 1,000. Kyenvudde nkubukira njagala emphasis kali nti emphasis ku lunyiriri olwokutaano nti musendesende. Olusungu lugamba persuade. So olwokutaano, so the 5 lords or governors of the Philistines came to her and said to her, persuade him. Akati nga tonnajjawo kamba somesa abavubuka. The sweetness of sin begins from distance. When distance closes, when that gap closes, the sweetness increases. Until it will be 0 distance. Ojja kukozesa ekigambo I have enjoyed. Naye munda, the nucleus of that sweetness is bitter. Ogenda kufunula ebigambo ebyo ng'obitegedde. Because obivunula emirembe saagala kugi. Nkugambye mu Luganda, obuwoomerevu bw'ekibi butandikira from distance. You admire somebody from distance. N'omwegomba. Awo na wonna amaaso gaba gawoomereza. Kalabise bulungi. Ane katambula bulungi. Kayina wato. Ng'onyumirwa. Katambula kakavudde ku maazi. Olwonyumirwa. Kati nekajja kakulozinga in gap. Onchamuka. Nowuliranga essaawa yonna you are becoming the chosen one. Kunyumirwa ne kweyongera. Nekatuukira ddala. Kakati bwe mubaako bye mutandise, olowooza oba onyumiddwa. You enjoy for 5 minutes. Naye the nucleus of the sweetness, akantu ak'omunda, mubaamu munda ka nucleus. Mwe muba mu chemistry batwakaitanga tutya nga tukola electronic configuration. Mwabaawo shere ey'omunda, akak'omunda akasemba yaako. Akanyusa akak'omunda
oba ketwayitanga mwe mwabanga proteins akabanga nucleus akubwe katyo ako kaba kakaawa kali bita kakaawa obusomyo kamaliriza kakaawa bimaliriza bikayidde kakati kino kyagamba musendesende bring him closer persuade him and see where his great strength lies. Kakati lwaki bwakusendasenda ajja kulaba amaanyi g'amangi gye gava otuuka ekiseera n'obeera obsessed ng'osobola okwogera buli kyama ekintu ekibikkula omutwe ne kigujjako akabubi akabikka ekimu ku byo bakiyita sex era omuntu yenna yenna ng'onoomwogeza ebyama kasita mutuuka mu eyo levo awo abakazi we bakolera olugambo ku bitanda bwe baloopera buli omu kimanyi nti no gwe kimanyi nti we mukwano gwalabika nkwana kati nga byonna byonna babyogerera baboogeza buli kintu kyonna kaakati kino kyenkugamba omwana omuwala mmwe mulisikinga nnyo buli weweebaka n'omwana omuwala n'obeera naye ajja kubuulirako omuntu olunaku lumu omuntu yenna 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 alimunoza omuntu yenna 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 alimukwata mayindi agenda mubuulirako lazima oliswala ate gy'okko mugenda ewala bavaayo naye abasajja ba Katonda balisikinga abaana abawala ne bwe kitaba bayithabwe ebyo byokka abaana abawala nga batudde bwe bati n'obuulira ekisa kya Katonda ne kimala kikka ekikyabayambye God's presence yezimba bwezimbi naye mbabuulira ffe twali tubaddeko awantu twali tubuuliddeko enjiri omwana wa Katonda omwana omuwala omu n'ayimuka n'avaayo n'agamba ku lw'obwakabaka bwa Katonda nsaba ku muzindaalo yajja akaaba ku lw'obwakabaka bwa Katonda ne ku lw'ogenda mu ggolo kino bannaye munsonyiwe neebaka n'oyo pasita neebakanga ye pasita yakolaga administrator nga ne pasita ali awo ono bwe yamulaba nga ajja akaaba bw'amulaba ajja akaaba tutudde bino byaliwo tutudde amulaba ajja akaaba asaba kazindaalo ono neyeekubira simu alina amasimu mangi mugagga neyeekubira kweri yawulira atandika ku lw'obwakabaka ne ku lw'ogenda mu ggulu neyeekubira simu n'afuluma ebweru agikwate eyadda ng'alina lubuto ono alina lubuto kaakati okukona kwonna okuswala ono ne yali amuwa bangi bisente nnyingi nnyo aleme kwogera naye conviction nga zaataami conviction waliwo lwe ziruma n'okusinga ebisa n'ogamba let me confess it let me make a confession baba bajja byogera ne bwaba olaba bana nze aba bonna abaana bange abali ku mikutu tewali yali abakwanye nesimanya mu inbox era boogera naye nga tewali amugambye yogera tewali amugamba lwakuba ebimu mbeerawo nensirika nesikwatulira nembeera nga ntambula naawe nenkuleka nenkuleka lwaki I was a sinner sibeera hard on them I might be hard in preaching against it kikutame naye olw'okuba kyali kimmegga lw'okuba nalinga mbeerawo mbeera nkibagamba nga kyanfuukira ng'enjaga
nkwata abantu bwe batyo mpola Wow. era mbasigenderera nti ŋŋenderera kukuswaza nze gwe ŋŋenderera okuswaza katonda mpa amaanyi gaakyo ate nga nakyawa obunnanfuusi kasita okola obunnanfuusi ate ne weefuulafuula omutukuvu ate ne weefuulafuula ate ne weefuulafuula kritisayiza ne weefuulafuula awo nange mba nnyinza okukwabya so bassebo ne bannyabo ekigambo kino tesiti eno mwekuume mwerwaneko you are risking. Adam was safe before he got the woman. Naye bamala okufuuka ababiri basobola okubibiriza ebigambo ne mutamanya, naye ate basobola obibbirako abalala kubanga naye era bbiri esobola obbibibiriza n'ebibikkako, naye bbiri omu asobola obibbira omulala ye bbiri. What goes around comes around. Byetoloola ne bidda, byetoloola ne bidda. Nagamba nze nali nakwanako ku muwala mu TTC nga ndi munafunafu naye nanemerera kati natuuka ekiseera ate nga sente zimuweddeko nga ze nyinawoko kasente, n'ayagala ajje gyendi kati ate kolwo nansanga nga ndi mwoyoko nga bino mbigamba ndi mulokole olwo, netandika okuwulira ngamba nakikola nti kati ate najja nnyo nambeera bubi nnyo. Netuluka kuvaayo nemulagirira gye ŋŋenze nga tumaze okusoma TTC, naye namala omulagirira gye ŋŋenze oluvannyuma ate nenjaka nemukubira ng'ali wala naŋŋamba ajja kujja. Kakati ate ŋŋenda okutuuka ekiseera ekyo we ŋŋendera ku UCC nina okuwulira enjiri ng'esomesa ya musango nga nkambwe nnyo judgment day. Ate awo neneenenya buli kibi neneenenyezaamu n'ebyaba neiba ko nze mpedde. Kakati ate mukaabirira ennyo Katonda, Bishop wanfuulira omusumba ku UCC 1997. Mala okufuuka omusumba ku church when I was a young boy neneewaayo nnyo naye ku mulundi guno nga neekuma njaka neempulira nga nzigwawo naye nga siiridinga. However musumba n'asomesa ebirowoozo nti bivuga nga bidde maaso ga Katonda. Nawulyanga ebyo bivuga nempulira buli kyembadde ndowooza nga bwe ŋŋamba nti negatteyo omulundi gumu nenenyeza eddala mbiveeko nenzijukira muzeeyi ng'agamba ebirowoozo bivuga nga bidde. Neŋŋamba nfudde nenkubyamu akafaananyi nga kiri kye nalowoozezza nti kaneegatteyoko lumu naye nempulira nga akiyisizaawo kaneegatteyoko lumu naye. Neŋŋamba nze mpedde, naye Katonda bw'annyamba mala okuba nga akyusa obulungi mukko, ŋŋenda okuzza amaaso ng'omuwala yazze nga katudde mu kyaki kali kalungi nnyo nga bwe mukubwala omusinga obulungi mu TTC. Nakoze resolution ebirowoozo batugambye bivuga nga bide ate ne kajja akati bwe kajja muzeeyi era n'abuulira yabuulira ebintu bingi. Muzeeyi we yabuulira ate ko ne kakaaba nnyo nekalokoka nnyo olw'ebirowoozo bekadde kanyenako. Netandika ate okweraliikirira nti nfudde agenda kuvaayo. Akati netulokokera awo fembi, ye n'alokoka nange n'abeerawo mu kyaki, naye agenda okulaba banninyisa dde eddaala.
n'avaawo n'ageraga nti oyo naawe tayinza kuba musumba yankwana ngeri gye mumanyi ng'ate kituufu ye ng'amanyi biri n'avaawo nakwana n'omukwane n'avaawo era ali eyo agamba kyaki eyo era kati njagala mugamba nti anyinza okulwawo okuddayo nga yafuna record nyinza okulwawo okuddayo ddayo naye yawulira ebidde nga naye awulira ebidde bivuga n'awulira history omanye ebidde bikuvukira mu maaso nawe nowooli ku mutima n'ebyemabega do waliwo ekivuga ekyemabega nga wekikuba last time ekeetuuka kati. So mikwano gyange njagala kubagamba nti tulwanagane n'embeera eno tebabalimba. Ekibi ekyokwetta kibi nnyo okusinga ku bibi ebirala mu ngeri bweti nti olunyiri olwo nalulaba lwemba mmaliriza nalwo mu Bakolinso ekisooka essuula ey'omukaaga. Kibi nnyo naye wali ku bisuwa biri bye twabaddeko mu ssuula ey'omukaaga olunyiri va ku lw'12 tukirire awo wonna Bakolinso ekisooka 6:12 wagamba nti byonna birungi gyendi naye byonna tebinsaanira. Byonna birungi gyendi naye nze sigenda kufugibwanga kyonna kyonna. Ebyo nabyegambanga nga mayindi yange ina omuwala gwesiimye nga ngamba mulungi mulungi naye tansaanira. Tekitegeeza nti buli kirungi kikyo. Akati ono abadde ki olw'12 lwe tuliko. Everything is permissible for me but not all things are beneficial. Ey'oluzungu yekajjayo. You are not going to benefit in her beauty. She's beautiful. Aina akabina naye gwe ogenda kafunamu ki? Teba Katonda kotagenda kusirayisinga okakola takeaway. Everything is permissible for me but not all things are beneficial. Tobifunamu kumalira mu buswavu nonanula olwa ng'owulira baba tokikoze ofa, owulira bwoba tomasitabetinze, obudde buyinza obutakya, owulira nga aliko ekirwadde, owulira nga ggwawo, omubiri gukaayana, gugamba ffe tukirinze, nze nkirinze. Buli katundu nekeereega nze nninze ekyo, kubuulira tojja kuba na mirembe. Omubiri olwo gutabuse gwekalakaasa. Gwamanyi naye ffe okuwangula twayogeranga n'ebitundu nekyepanga kakole fujjo ketumbiza nogamba okeyukanigo genda kali genda tukutadde tambula olaba muze Isusu tambula genda wegatte naye ogenda okulaba kaweddemu amaanyi naye gwa buli wooti okwekalakaasa eyo gavumenti ekulemye. Gavumenti ekulemye gwe kasita oti okwekalakaasa kuwa how heavy are you? You are only mubukambuwalire and brought under its power allowing it to control me. Ekyo kyayise I cannot be enslaved by anything. I cannot be brought under the power of anything to control me. Nga banvuga nga kimotoka nogenda waliwo Pawulo lwe yagendanga nga booluganda kyenjagala okukola si kyenkola ate kyenkola si kyagala bwoba tokyagala tokikola anti sinze nkikola kati ekibi kyekivuga kikutte ku steeringi
buleeki zonna bazigjeeko. Can you imagine? ekiragira kyokola kirira tumalirize abantu ba Katonda bakooye. ebyokulya bya lubuto Kati mwewulirize olugiri luno lw'13 baana mmwe mwenna bakazi mmwe mwenna abali ku byeyo mbeegayiridde muwulirize waleka bbaawo wano naye obumbugireeyo ebyo nabwo tebuba bufumbo. N'omwami yasigala wano mwenna mukula bukuzi mayimini mwetala bwetazi kayisanyo nti ebyokulya bya lubuto n'olubuto lwa byakulya naye Katonda alibijjawo byombiriri naye omubiri si gwa bwenzi naye gwa Mukama waffe ne Mukama waffe avunaana omubiri. Lekaawo abagereza agambye food is for the stomach and the stomach is for food. Ebyo si bikulu. Oba olidde embizzi ne bw'ogirya ng'ekyali nnamu ng'ebadde eri omuddo gwo n'ogitandika ogimeketa. Ebyokulya bya lubuto alinga akugamba akkatiriza kiri nti obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa, si byakulya. Era agambye but God will do away with both of them, ebyokulya n'olubuto. Ebyo byombi omubiri n'omusaayi tebigenda kusikira bwakabaka, ebyenda bisigala wano. Naye atuuse n'agamba the body is not intended for sexual immorality. Omubiri guno gwe mulaba kati wali akulaga intention y'olubuto nti mmere lwa byakulya. Olubuto balutaddewo kupakiramu byakulya, kasawo ka byakulya. Kati akugamba the body is not intended for sexual immorality, nga kyagezako bagamba omubiri tegwateekebwawo lwa bwenzi, nga kubanga mugenda mugamba kati omubiri bwe gunsaba kakati ekitalya mmere ng'olinga ayagala otugamba nti omubiri gwakolebwa for sexual immorality. For sexual immorality, but for the Lord. And the Lord is and the stomach for food. Na wanagamba omubiri gwa Mukama waffe ne Mukama waffe omubiri I mean and the Lord is for the body ne Mukama waffe wa mubiri. Ye Katonda wabo bonna abalina emibiri, ye Katonda w'emibiri, to save, to sanctify and to raise it again because of the sacrifice of the cross. Ebyo byakola ku mubiri. Ulira akaddako. Era Katonda yazuukiza Mukama waffe era naffe alituzuukiza olw'amaanyi ge. Akaddako. Temumanyi ng'emibiri gyammwe bye ulirizaako kati wali wagenda okugamba kiina amakulu amalala. Kiina amakulu amalala kubanga naawe olina obwongo bulala. Nga makulu malala ki? Kale nzirirenga ebitundu bya Kristo mbifuule ebitundu by'omwenzi kitalo. Bannanga akantu ako mukalowooze. Think about it. Do you not know that your bodies are members of Christ? Am I there to take the members of Christ and make them part of prostitute? Certainly not. Ebitundu bya Kristo mbifuule eby'omwenzi. Mbwe emibiri gyammwe ebitundu bya Kristo. Tuli bitundu bya Kristo. Tuli bitundu bya bannaffe. Tuli bitundu bya Kristo. That's why when we gather 2 or 3, he comes and be in our midst. Alaba mwana we, alaba Kristo. Bwe tuba gwe twambadde Kristo mu kyambalo kye. Kyokka ate bwe mutuuka ku bikola ebirala mumanyi bye mwambalirayo. Teri awugira mu gawuni, teri agenda mu swimming pool mu gomesi, taliyo. Teri agenda kudduka ng'agenze kuddukako okukola road work n'agendera mu kakondo, taliyo.
kakati ate bwe tuba twambadde Kristo ogamba otya nti ekyo ekyambalo kisobola okusuula kubanga gwe twambadde ate ye teyakola kintu kyonna. Certainly not. Olwo 16 yanguyiriza tumalirize. Oba temumanyi ng'eyeegatta n'omwenzi gwe mubiri gumu? Do you not know that the one who joins himself to a prostitute is one body with her? For he says, the two shall be one flesh. Kubanga ayogera nti bombiriri banaabeeranga omubiri gumu. Banaye mulowooze ku ebyo byokka. Ne weebasuula yammwe. Noganze nyina kusoma essula ey'omukaaga. Ngifiireko bufiisi. Ebeere endabirwamu yange. Bakolinsa ekisooka essula ey'omukaaga. Ekubeerera endabirwamu bweti. Nti ffenna tubeera omubiri gumu, one body with her. For he says, the two shall be one flesh. Akaddako. Naye eyeegatta ne Mukama waffe gwe mwoyo gumu. But the one who is united and joined to the Lord is one spirit with him. Kyebayita okussa ekimu ne Mukama waffe. Akaddako. Mwewalenga obwenzi. Biri byonna obwedda byakugamba ebisuwa biri bye yasoose byonna. Asinga olinzeeyo ekintu. Asinga olinzeeyo ekintu awo. N'akyongera olunyiriri. N'agamba mwewalenga obwenzi. Buli kibi kyonna omuntu kyakola kiri kungulu ku mubiri. Buli kintu kyonna omuntu kyakola kiri kungulu ku mubiri. Naye ayenda akola ekibi ku mubiri gwe ye. Wulirira. Run away from sexual immorality in any form, whether thought or behavior, whether visual or written. Visual ali ku pornography. Ali ku pornography muwuliramu abakola mu computers. Ali ku pornography. Temukyalina byakulingiza. Abawala bambala bayika embu. Kati mulaba bya computer. Mbiyita mu bicycle biki? Bayika. Bambala ebyo kakati. Abaana beekapika kati. Beekapika ogera omulaba munda ataddemu ekipale. Kijiini. N'ayambala ekirala ekisikaati. N'ayambalirako ne kapeti. Bambala ebintu leero bingi bingi. Abamu baba oluusi bamukwatako n'agaakale ayya. Wanzigiramu bino byonna nga bantaasizza. Whether thought or behavior, whether visual or written, every other sin that a man commits is outside the body. But the one who is sexually immoral sins against his. Kati ekibi ky'obwenzi bakyogeddeko mu ngeri eri kaladi ne bakisinga olinga out mu bibi byonna ebingi bye boogedde wali nti ebirala byonna abikola biri bweru. Naye ekibi ky'obwenzi kiri munda ne kungulu. Kitya gwakikoze ate oba oyonoonye gwe muntu wa munda gwe ate oba oyonoonye omubiri gwo and therefore you were sinner from within. 19 yazzaamu amaanyi. Banaye Bayibuli bw'ogisoma nga 19 oba temumanyi ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu mulina eyava eri Katonda, nammwe temuli ku bwammwe. Ako kapaati akasembayo ng'amaze question mark ke kazzaamu amaanyi. N'agamba, do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is within you, whom you have received as a gift from God, and that you are not your own property. You are not your own property. Kazzaamu kati amaanyi. Bwe ndokoka
I am no longer my own property. Eddembe lyonna lye mwogerako lye mulina eringi. You are no longer your own property. Omukazi yenna bwe bamala ne bamwanjula ne bamuleeta mu maka aba takyali property ye waabwe wadde aba takyali her own property but the property of this man. N'abawakana abakazi bakiwakanya ekyo naye n'abo abawakana tayinza genda waabwe nga tasabye. Ngendeko ewaffe okulaba ku maama. Maama we yakuzaala ate osabe busabi n'essajja litaakuzaala. You sold yourself. Ate wetuba tugenda ewaffe ate nze mba sikusaba yambala kulokutana tugendeko ewa tulabe ku taata. Ye tasaba nsaba genda kulaba ku taata ng'asaba mukazi we. Why? You are no longer your own property. You are a property of somebody else. You belong to someone else. Yeah, you belong to someone else. Ekyo kinsanyusa. Nanyini property agirabirira, nanyini property agirongosa, nanyini property agikuuma, nanyini property agyagala, nanyini property agifaako, nanyini property tayagala ebule, nanyini property ekyo nze kyanzizaamu nnyo amaanyi. Era nagamba nga Father, I am not my own property. I'm not on my own. I belong to you. It's my property. Kale tugitwale ng'ente. Ente yange erwadde, ente yange ebadde bw'eti, ente yange ebule, ente yange eri mu kulya kaveera egenda kufa. Ebyo byonna birowooze. Mulowooze, think about it. Obulokozi si kintu ekyokwegwanyiza obwegwanyiza. Si kyakuyimagininga nga balokose. Obulokozi si kwa kwefulafula omulokole. Si kwa kwogera ng'abalokole. Si kwe kubuuza Mukama yeebazibwe. Obulokole ekintu ekigendako ebuziba. Mujjukire tewabangawo kulokoka. Abangi ne balokoka. Omulembe gwa Nuuwa kwali kulokoka ne balokoka 8. E Sodoma kwali kulokoka ne balokoka 3. 2 omu yakyuka n'atunula emabega. Ku mulembe gwa Musa kwali kulokoka batuuka 2. Okwaffe kwe kugenda okuba okw'omuyoolerero nga ffe baatugambira naddala struggle for the narrow gate. The gate is narrow and those who see it are few. But the wide gates are seen by many. Many can access them. Ye Matayo 7:13. Enter through the narrow gate. For wide is the gate and broad and easy to travel is the path that leads the way to destruction and eternal loss. But small is the gate and narrow and difficult to travel is the path that leads to the way to everlasting life. And there are few who find the way. N'agamba mu 15, therefore beware of the false prophets. N'akitugamba era wali atugamba wansi, beware for the false prophets who come to you dressed as sheep, appearing gentle and innocent, but inwardly are ravenous wolves. Mbamaliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nja baddamu enkya mu linnya lya Yesu Kristo. Tukyagenda ku kiwonvu, tukyayogera ku kintu kino okuntu kube kutteko nga ekintu kye baakokyako obwokya nga 3. Taata, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, nkwebaza olw'ekisa kyo Mukama. Ekisa kyo weekiri, naye ekisa kituweereddwa kukoleramu, kulokokeramu, kukyukiramu. Kyenva nkwegayirira Omusumba omulungi, tulongooseeko empitambi yonna. Longoosa abantu bo Mukama, twenaalize ng'omunaaza wa ffeeza, omulongoosa w'effeeza bw'aginaaza n'agirongoosa n'agimalamu amasengere. Bw'otyo bw'oba otwerongooseza
nkwegayiridde totugalira bweru wa nzigi naye tuggulirwewo, ggulirawo abantu bo Mukama. Nkwegayiridde oyambale giravuzi ez'okusaasira okwate ku bantu bo balongoose. Kabaka w'abakabaka, emibiri gyaffe tugiwonga gy'oli, emmeeme zaffe tugiwonga z'oli. Otwerongooseze Mukama, tulongoose. Taata ekkanisa girongoose eri abo bonna abasitwagolinga n'omubiri. Yogerako n'emibiri gyabwe, okkakkanya emibiri gyabwe, bayambeko okufuka omubiri. Oyogedde mu Basosonika ekisooka 4 ti buli muntu yenna ayige okufuka omubiri gwe. Omwoyo Omutukuvu munnange tuyambeko. Omwoyo Omutukuvu nkwegayidde, yamba ku bavubuka, yamba ku baana balenzi bonna batambula beekwatirira, bonna bakola ebigirandi, bonna. Omwoyo Omutukuvu tuyambe. Olumala ate bebawa okuyimba mbu ne bakuyita omwoyo ke wano leero, bayambeko basooke batereere. Tebakyaswala yayenze najja ne yeewaana mbu tuli mu maaso go Yesu, nga ye yatawugwe towulira kiwunya. Baana bayenze bakoze fujjo mbu bazze mu maaso go. Kwegayidde Mukama, tulongoose, tuwe ekisa, kyusa abavubuka, wabeerewo abantu abalina ziiru ku lulwo. Bayibuli eyogedde ku baabo abeero. Waliwo abeeraawa, waliwo bewalaawa, waliwo n'abantu be baalaawa. Nkwegayidde ku mulundi guno, abaana gwe bw'obeerayira mu ngeri ey'enjawulo, sooka obaggyemu akantu ako ka elementi, oli kazza nga batuuse okuwasa. Olaba omuvubuka ayaka atuuse okuwasa, ekimugaana okuwasa tokiraba, nadda mu kwendeguza. Lwaki towasa? Mukama nsabira ow'oluganda beekoza nga balina self control, mbu you can wait, mbu kaninde mpaka gwe ndikaddiwa naye. Oyaka obumbujja. Taata, byonna mbisabye otuyambe okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mwebale nnyo. Share the message. Tusinkana olunaku lw'enkya, okusoma kugenda mu maaso. Bwenyigire mu kusoma okwo tulina bye tuyiga eby'amakulu ennyo. God bless you.